kwagamba gwomerwa ekisiyaga okufa obufi kabakusiyage kabakusiyage oba wali olimbanga siba siyazi naye bannange His Excellency Mukama yakuwa amagezi mugenda kulaba omululu ogutalina alina eno ate kamba buulire waliwo enkima gyeba waliwo akavidiyo k'enkima bagiwa omugaati nekwata omugaati guno negulya guno negulumako guno nekuteeka wano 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 bino nebiyiika bino nebigwa bino naye ng'egaanye okuwaako kannewaako akalyawo gambye bwanika alina ekibiina ali mu nuupu alemedde mu nuupu ng'abiri mu lumu bagenda kwanjula kibiina kyokka ate ba nuupu mu paalamenti ba nuupu ate bakole ekibiina ba dipi bulooko nkugambye omululu guli ku basajja abakulu ffe temugenda kutuleetamu biri ebya Museveni byagamba ebya gudu dipi ne badi dipi kati mmwe muwedde mmwe muwedde Owesi wa waiswa mufumbiro ya gamba NUP nyanja ekifa kidda kyokka waggulu ennyanja tetereka kifudde tebakulimba ennyanja tetereka kifudde bweba yekwetidde ye nga ogiguddemu n'ofa ebbanga ly'omala ng'olina omusaayi ng'omusaayi gukyalimu osigalayo omusaayi bwe gumala okuggwamu ne gufuuka amazzi ng'obbulukuka bwe bbu ng'odda kungulu naye bwe bakujja ebweru ne bakutugira ebweru ne bakusula mu nnyanja tobbira tebakulimba ne bakutugira ebweru ne bakutugira ku ttale ne bakusula mu nnyanja tobbira NUP nnyanja tetereka kitali kiramu now katika tugende mu politics nzijewo ebintu bino tugende mu kigambo kya Katonda Bannayuganda njagala mulabe olunaku lw'eggulo press conference gundi gye yakoze Mayiga ekisooka ntwala omukisa guno bagamba waliwo ebintu ebimu bye tutayagala kwogera ku nsonga za Kabaka era twogerako bitono naye bye tumanyi bingi era bye tutayogera tetubyogera lwakuba ye ekitiibwa kye n'okupreserving ekitiibwa kye nga Kabaka naye biyitirivu nnyo kati kambabuulire Kabaka takyalina kintu kyayinza kutegeera ku nsi bamufuulira ddala omwana omuto era ne waali kati kambabuulire kino Kabaka waali Kabaka waali okumubeesabeesa okubeerawo bw'ati okumanya abasajja abo baamukola ekintu Kabaka alaba katuuni bamuteerako katuuni ku TV naye kino ekintu tebagwiridde kigwire kipulaninge waliwo akantu Mayiga kayogera era yakazeemu eggulu naye nga kakulu mu pulaani zaabwe Mayiga yagambye abasawo baagamba Kabaka awummule emirimu njagala okubuuza Mayiga addemu ebintu Mayiga byawuyogedde mwabiwulidde Kabaka ali mu bujjanjabi oba yagenda kuwummulako yatugamba yagenda kukyalira muganda we ndawula
Atugamba jela gambie abasawo be Germany beba muri faringe Namibia. Namibia ye ino kuri faringe Germany oba Germany ye rifaringa Namibia. Bwekuwa kuhumulamu. Kabaka wafe yandi umulide Namibia yandi umulide Germany. Echila. Alimu kujanjabibwa oba alimu kuhumulamu. Bwebiba byombi Germany ne Namibia wawa singa. Okujanjabibwa n'okuwumulamu. Banna Uganda mubere bagezi naddala Abaganda ne banna Uganda. Mubere bagezi. Bwekuba kuwumulamu na kujanjabibwa. Omusawo n'akuli fali ng'ogendo janjabibwe Namibia. Why not England? Why not US? Why not Canada? Why not Sweden? Why not Kenya? Waliyaba na Uganda. Na ye mayiga ya gambie, abasawo. Bamu gambia umure emirimu. Era ya gambie, kabaka ya gende Namibi. Kabaka yagenda okujanjabibwa mu mwezi gw'okusatu. Naye juzi Kayima yatugamba kabaka yamulonda mu mwezi gw'okuna. Kayima yagambye nze kati temukyala kye mungamba kabaka yannonda mu gw'okuna. Sibanyi mbumba 14. Mayiga atugamba kabaka yagenda okujanjabibwa mu gw'okusatu. Mayiga yagambye imbwa ba social media simanyi tutyobola na mulondo simanyi tumara mwe chitibwa twogere bitali bitufu byonne byogerwa nebi wakoze ko press conference sigo wabitubulira tetwabijja ku CBS tebyaina official communique byonne twabijja ku social media naye si byabuli sengo abadogamba nti officially kabaka tali nyanga ko Namibia kabaka ali mu gwanga lya Wales je yagenda okuwumula muno oku awo social media yali badde erimba kubanga tovanga yo tugamba nti kabaka ali Namibia social media ye yayogera nti kabaka atwali kabaka afulumye okujanjabibwa tewakitugamba tumala kuteeka ku nninga ne mukonfaminga nti ye kabaka ali Germany ajanjabibwa. Social media neddamu negamba olwaleera abadde atuuka ku kisaawe n'awambibwa abuziddwawo tukyanoonya waali. Tugenda okuddamu okuwulira nti ali Namibia ne musirika ne kikonfamingibwa. Nojja n'okonfaminga naye wayogedde ali mu ggwanga lya Namibia. Mpaayo ebintu bisatu social media byerimba ku nsonga za Kabaka. N'obulwadde temwabwogera social media ye yabwogera. Jo wagambye emyaka gino nga giijo atutte ebbanga ng'akosebwa ng'obulamu bwe bukosefu ng'omuntu. Tetukigaana social media yakitugamba. Mpaayo ekintu kimu n'ekitundu social media kyerimbye ku bulamu bwa Kabaka. Nve ku internet. Social media we yali tulimbidde era bwe tutandizeemu kugiwulirizaako yadde. Nga mutugambye kabaka tali mu Afrika, kabaka nti ali mu ggwanga lya Argentina. Wabula omwana abaana babalimba nti ali Namibia. Bw'ojja n'okonfaminga nti ali Namibia nga sigwe watugamba tetukyayagala kumanya mawulire go kuba tugafuna. Bino ebintu baabikola nga babigenderedde balina script. Script yaabwe ani awuliriza omusajja gwe bayita Njuki? Muzeeyi Njuki. Abasajja ba Mayiga baatwala dda Buganda. In fact, Mayiga ne Katende ekyamazima be bannannyini Buganda. Ekisembayo. Bw'ogenda munda mu by'omunda ebiwandiiko. Mujjukira bwe nnababuulira bwe nnabayo bwe twali tusoma politics nga tumusoma mu muzannyo gwa Ludo. Akantu kano akazannyo konna kaali kaggweramu nga Mayiga ye Katikkiro. Akazannyo konna we kaggweekerera
gana mapesa gona gari gari ga protecting ga kuleta mayiga kumuyingiza munju amale mwaka goba kabaka ngabu yachogera ati sina buyinza yali achikakasa kabaka talina yadde obuyinzo obuyinzo goba mayiga mayiga bawamba Buganda mu mateeka mu biwandiiko okuwamba kabaka biri mu biwandiiko naye nga bya myaka byava mu kinaana ne baleeta amapeesa oyinza okumbulira lwaki Daniel Muliika yamalako emyezi munaana gyokka n'ava ku lwakatikkiro yakolaki oyinza okumbulira lwaki Mayiga abadde mu abadde mmenge ebbanga lino lyonna waayi njagala osooka okimbulire kati wulira nga Museveni bwawamba ababaka ba Nuupu nga ne bw'obagoba abalemezaako nga bwe kiri ku mpuuga nga bwe kiri mu gavumenti nga bwe kiri ku babaka abaffe be tulonda mu bibiina eby'obufuzi ekyo kyennyini kye kiri emmengo ekiri ku Joyce Baagala ekiri ku Abedi Bwanika era abo be baddalingi b'emmengo naye oba okyawakana owakana ekiri eno mu bibiina by'obufuzi abo bennyini abatubonyaabonya be baddalingi b'emmengo bwekityo bwe kiri mu ekereziya bwekityo bwe kiri mu makanisa Museveni yawamba wulira bwe yali awamba Buganda era Mayiga atutwala mu kakuniza kak'obutayogera bwe baali bazza kabaka mu 1987 baayagala omuliro ogwaliwo n'ennyonta eyaliwo mu Baganda nga beeteekateeka abo abasajja baasalawo okulonda oyo mwami nju kyatera okukyogera bataka Ssaabataka Supreme Council ne bagamba tewali Muganda yenna kuddamu kwogera ku nsonga za Buganda neza Kabaka okuggyako Ssaabataka Supreme era nga bakulaga nti Kabaka y'abalonze bonna baali baabitiibwa era nga we batuula Buganda erowooza ddoboozi lya Buganda ebibala byayo byebyo ebiri Emmengo ebibala byayo byebyo ebiri Namibia amannya gaabwe gaagano omu bali bamuyita Joseph Musoke kwaliko Reverand Dan oyo ye yali chairman Reverand Dan Kajumba ye yali secretary John W. Katende wali mulamu Grace Semakula oyo naye nga wakabi aba basatu be baali ba brain be ba Ssaabataka Supreme Council eyagaana Abaganda okwogera ku kintu kyonna olwo lwaki bagireeta olwokuba constitution yali esiba obwakabaka eryo yali eyobodi abataka ne baagala okusituka naye abaana ne beekengera abazzukulu ne baleeta ekintu ekitali mu constitution nga constitution tekikwata ne bateekawo kye bayita bazzukulu ba Buganda International nti bo bangi kubanga abataka osobola obbagula ne batandika bazzukulu ba Buganda nga bo bangi bakole ku nsonga zino ne babakwatira mu kakunizo ka Ssaabataka Supreme ke baleese nze Katikkiro n'omulangira wasajja oweekitiibwa ate gwe Namwama oli w'ebuwama Namwama Mutumba. Hey. Okay. Namwama Mutumba. Oba obimanyi oba tobimanyi buli lw'oleeta ekisiikirizo ekyo ne wabaawo akyeggambamu ffe tetugenda kusikira busiru bwammwe Namwama nkugamba tetugenda kusikira busiru bwammwe I repeat
tetugenda kuba nabona busiru bwammwe lwa busiru bwammwe oba oli mukulu wesimanyi mukulu wa kika oba oli semanyi omulangira wasajja tetugenda kusikira busiru bwammwe gwe wasajja noleka wabaganda nowasa omunyarwanda nogamba tetugenda kusikira busiru bwo mweno musaga Grace Semakula Sheikh Ali Kulumba owulira abasajja bano Sheikh Ali Kulumba Haji Muhabuba Semakula Semakaru Muhabuba Semakaru kwaliko Professor Apollo Nsibambi kwaliko Professor Semakula Chiwanuka kwaliko Omulangira Besweli Murondo kwaliko Vincent Bare Mugera kwaliko JB Walusimbi former Katikiro kwaliko ne Professor Sempebwa owakatenda and Sempebwa Advocate beramu kubaba aliko nga bwe batulolowooza bateesa magezi nga bwe bateesa olowooza bateeseza Buganda gye byaggwekerera nga bakoze Buganda nga yaabwe nga Katende and Sempebwa oyo Katende JB be bavunaanyizibwa ku nsonga za Buganda be balooya ba Buganda be balooya ba Kabaka ng'ebintu bya Buganda byonna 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 babitadde mu muntu omu Ssaabataka ffe tumanyi Kabaka bo bamanyi Ssaabataka Mutebi naye nga batrustiibe ate ye Katende okuva ku olwo ne batandika omunyiga amapeesa paka leero gano ge mazima agasikaawa oba agawuuma kati n'olwaleero baddamu owulira b'ebitiibwa ba Professor ba Sheikh ba Reverend Balangira bwe batuula okuteesa oyinza okulowooza bateesa magezi naye nga banyika Buganda omusajja oyo Muzeeyi Njuki yatunnyonnyola bwe baali e Nairobi nga bateesa ku bintu ebyo n'okuzza Kabaka Kabaka nga bamugambadde nga Ssaabataka n'agaana ogwasooka bwe byagwa butaka ogwaddako bamutwalira omulangira omugenzi omulangira Kakungulu Nakibinge ne bamutwalira n'omugenzi Kalidinali okumukkirizisa nti yes nga bwe bakkiriza okomewo nga Ssaabataka komawo nga Ssaabataka nnyama ntonookayana eri mu nkwawa kati ffe tugende tumwefuukira eri ffe bwe tutuuka eri nga twefuula ng'obeera Kabaka ng'alina obbawo ekitiibwa Kalidinaali ne Kakungulu be baatomeza Kabaka yali abagambye kanzireyo bwe ndiba ndidda ndi Kabaka ndidda if not sigenda bibeeramu ne bamugamba nedda nedda ky'ova olaba nze tonnyumiza mbu Ssaabasumba y'agambye Kalidinaali baamutega nga bakimanyi Kalidinaali bwe bamala okukimutega bwe yamala okuggusa eyo ddiiru ye ne bamuwa obutwa n'afuwa kati tulo n'abona olwa Kalidinaali naye nga naye baamuswaza mbu yafa Siriimu oyo ye Museveni n'amuwa obutwa ne bumukutula enviiri n'amyuka emimwa n'asongola nga Museveni ajjawo obujulizi Kalidinaali n'afa nga ab'ebitiibwa be baakozesa okutomeza Mmengo n'okutomeza Kabaka olwaleero Mayiga atudde ku Namulondo alamula era n'emipiira agiggulawo agiggalawo era Abaganda ne mugenda naye bannange Mukama Katonda wange Ibulayimu yanegotiatinga ne Mukama namugamba munange tozikiriza Sodoma wakiri Mukama namugamba bwensangayo abatukuvu kumi kali sijja kulizikirira sijja bazikiriza nenda munange kali nti kale oke mwenda kale musanvu kale batano kale basatu era singa mwalimu abaalimu ne bali badde batano Sodoma teyandizikiridde Uganda tijja kuzikirira kubanga wali ababuuse ebyo bye mutugamba mbu simanyo watugamba mbuno omu okumanya oyo omusajja bannange Mayiga agwana kufa
Ekibonerezo ekitono mayiga kyasaana agwana kufa. Ate bw'aba afa agwana kufa nga Akani ne mukazi we n'abaana baabo obuwala n'ab'obulenzi. Bayibuli bw'egamba. Wulira, yagamba abatamivu b'okulumbe tebakyusa pulogulaamu ya kuziika. Mbuffe tuli batamivu ba kulumbe tetukyusa. Owulira awulira kiri concrete bakiri bitinga omanyi ekintu kye bayita ribiti ne baribitinga ekintu. Yagamba abatamivu b'okulumbe tebakyusa pulogulaamu ya kuziika. N'atugamba tetulina buyinza na odesite kubuuza kabaka. N'agamba bali be bavunaanyizibwa nga bwe baabikola luli. Senga lyali open abantu waliwo bye baali bamanyi era baabaziba emimwa ne Supreme Ssaabataka Supreme Council. Ffe tetulina Ssaabataka Supreme Council, tetulina katikkiro waffe ye Lumbuye. Yatugamba tulyogere. Katikkiro waffe Lumbuye yatugamba twogere byonna bye tumanyi ne bye tusanze ne bye tuwulira. Pawulo yagamba tetuyinza kulekayo, Petero tetuyinza kulekayo kwogera ebyo bye twalaba ne bye twawulira. Tetusobola. Ne bw'onooleeta emmundu mayiga, ne bw'onoopama eryanda n'okuma omuliro ng'eryanda olinye eddebuni, n'ositama mu bulange noonya eryanda n'okuma omuliro, ne bw'onoopama ne weekwekweya ku jambiya, tetusobola kulekayo kwogera bye tumanyi. Ffe tetugenda kusikira busiru bwa Ssaabataka Supreme Council. Never. Nze mpaayo ekintu. Senga mugamba nti social media yajja negamba nti kabaka atwaliddwa e Germany okujjanjabibwa nga kabaka mulamu ali mu lubiri ateredde entende. Senga Lumbuye talina kyatugamba. N'atugamba kabaka yawambiddwa ali Namibia, kabaka najja naggulawo emipiira. Ekyo Senga Lumbuye tekyana kyatugamba. Ate tuba tukyanoonayo ki? Naye ggwe wennyini oyogedde kabaka ali Namibia nga si ggwe wasooka kitugamba. Kati otugamba otya mbu nno nti social media erimba? Nkugambye mpaayo akatundu kakatonnyeze social media kerimbye ku nsonga za kabaka. Ffe twasooka okujja ne twogera ku bintu ebyaliwo ku bakuumi ba kabaka. Byagwekerera wa? Sempijaliwa. Lutwama mwagenda omutekawo ng'abantu nababuulira dda bye mugenda okukola. Kiki kye twogedde ekitatuukiridde? Lwaki kabaka e Namibia gyali aliko security ya SFC? Lwaki aba SFC be bakuuma kabaka mu Namibia? Ekirala ku bibiri kabaka yagenda kukola kye Namibia kukujjanjabibwa. Okujjanjabibwa n'okuwummulamu kabaka kiki ku byombi kiki ekituufu? Era ku byombi kiki ekitaali Germany? Yali talina wawummulire Germany. Yali talina wajjanjabirwa gundi Germany. Sente ze yali talina ezimu maintaining Germany. Lwaki temwatubuulira? Abaganda musituke babateeka mu kakunizo ka Ssaabataka Supreme Council. Bonna abaakalimu baabitiibwa. Nkugambye genda olabe kamayiga tukakubye konna kakoze konna kaguddemu embaababa. Akatwe muno akatwe kalimu emigundi konna kaguddemu.
akaliba kekali kekabise kubugumba. Tugenda kukubakasajja gwojja tuwulira nabagereka ye yadduse amuyet to find out n'obutundutundu obusigaddeyo natera obukonfaminga bwe nabukonfaminga nja kujja mbagambe nti mbikonfaminze bituufu byonna biweddeyo. Nkugambye Museveni nga bwakola nga bwokiraba bwawamba mwe ne mulonda omuntu wamwe opposition ne mumuleeta n'amulemezaawo ate wamwe n'amugoba. Zaketakizibwa kutuulawo wabula ate bw'ogamba okugoba Joyce Baagala naye Joyce Baagala Joyce Baagala Joyce Baagala ebyakabaka byebyo ebyakabaka tebiggwa malojja kubanga buli lunaku amawulire amapya gongera okufuluma ate gana gafulumye olwaleero gasanyalaza nnyo emitima gy'abaganda nga basinga obungi babadde balowooza nti oba oliawo wakyaliwo essuubi eryokulaba ku Ssaabasajja Kabaka gwe twali tumanyi luli omusajja yali ow'ekitiibwa omusajja yali ng'ow'amaanyi omusajja yakolanga emirimu gye nga mulamu ddala bakugambye olwaleero nti ekifo kyalimu bamulabirira nga balabirira bebi kubanga kyatakyetegeerera era takyasobola kubaako kyalaba n'ayawula nti kino kye kino. Olwaleero bamutegeerera butegeerezi kyokka ng'ali ku bukuumi bwa SFC tebamuganya kwekyusa. Be bamuliko nga bafuba okulaba nti waakiri baagala okumuggya mu ggwanga erya Namibia ng'amaze okukisa omukono. Naye munnanga Abaganda bwe bawulira bino babatwala kirowoozo ki? Kubanga embeera nga bwetabuse bw'eti bakulaga nti bakyali comfortable batudde balabika balinze nnaku lwe bali babikira nti omusajja avudde mbulamu bw'ensi eno balyoke bateekewo embeera kubanga waliwo chance ey'okumutaasa olwaleero wadde ng'ali mu mbeera eyo gy'alimu. Tuli Abaganda bejjanjabira nga Kabaka waabwe nti kyangu nnyo eky'okwekolamu omulimu waakiri wadde bayisa kabbo ne basonda ensimbi ez'okulabirira Ssaabasajja Kabaka n'ajjanjabibwa n'atereerera ddala. Gwatula watu asobola okusondeeza ettoffaali lye tutamanyi na kiki eryakola. Ensimbi baazisonda mu ggwanga Uganda ne bafulumako n'ebweru w'eggwanga Uganda era ne zivaayo nga nsimbi empitirivu ddala. Naye olwaleero obuuza abakuŋŋaanya ez'ettoffaali nti abange zo ze twasonda zaakola mulimu ki? Tebasobola kugukubuulira. Naye olwaleero kiba kyetaagisa kusonda nsimbi za kujjanjaba mpologoma ya Buganda. Abaganda bakisobolera ddala era nga basobola okukikola nga tebeesisenamu. Bamanya nti Buganda eganya okujjanjabisa empologoma ate ffe katujejjanjabire. Naye olwaleero bikulaga nti ebiriwo bikaabya era Abaganda bali mbu ennyamivu tebamanyi ddala kiki Katikkiro waabwe kyabalowooleza kubanga biro byonna ebiriwo bituuse ku Kabaka biviira ddala ku Katikkiro wa Buganda era nga y'ensonga lwaki olwaleero buli Muganda amunaabira mu maaso amugamba twagala Kabaka ng'ate mulamu kubanga waliwo bagamba nti tumwagala oba mulamu oba mufu omufute tulina kyakumukozesa twagala Ssaabasajja Kabaka nga mulamu ngaze ku nnamulondo y'abajjajjaabe ng'alamula Obuganda. Aketakizibwa kutuulawo wabula ate bw'ogamba okugoba Joyce Baagala naye Joyce Baagala Joyce Baagala Joyce Baagala Joyce Baagala omwo muweekoleza koleza ng'ocanga canga ebimwa nga gugundi shibankwetaaga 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 omwo mucangira cangira ebimwa nga ebya shibankwetaaga ojja kusasula olimba ate gwe nkulinako ekiruyi nkulinako ekiruyi kuba gwe nnali nsobola n'okuvuga mu V8 gwe wambwa. Waliwo V8 ngeri wali ensimbi bangamba lwaki tondeka n'ovuga V8 mukazi gwe Joyce Baagala omwomwo mwofaananira shibankwetaaga. Wajjira mu mmotoka e Kampala
You will go, you using your foot. Take a wabi. You will go back to Mitiana using your foot. Nze gamulenge njagala ombuulireyo ekintu social media kyetulimbye ku nsonga za Kabaka. Kwe tuba tusinziira uwakiri Kabaka ne bwe yandibadde Ghana. Kabaka ne kamba buli mwe nina obusungu kw'oyo omukazi kansoke nzireyo wali. Nina obusungu kw'oyo omukazi oyo Shibankwetaaga. Tiyamufananira bwereere akatwe n'emimwa. Yina yeyogeza. Tebinyuma nno nebiwulire byo byali tebinyuma. Yagane mutu wamala okutunyiza yenna aba mubi. Omukazi n'abakoba yangamba mwana gwe nkubuulire ndeka. Nkwegayiridde ndeka. Nangamba nkuwadde offer. Mpa mukazi wo muli ku rutinge mu ministry akole. Nkuwene sente ez'oyagala. Weewaawo naye bannange Shibankwetaaga. Kale. Omukazi n'atuka, omukazi yanyiga n'atuka n'okugamba mbu agenda kukwata omwana wange amusaleko omutwe. Olwa Joyce baagala. Joyce baagala gwe. Joyce baagala. Wama n'abakoba nsaba onsonyiwe naye nkubira ku ssimu yange tuteese ku +974339396 yangamba gwe kasajja gwejja kufa obwavu nkuwadde emmotoka gwengamambu n'omanyi bipanka yangamba nkuwa emmotoka kino mugaanze simanyi mmotoka bw'oba oyagala kumpa kyakuvuga mpe ebipanka gwenfunirayo ebipanka nga bisatu nangamba laba obwavu bwabe wamujja kufa obwavu nkuwadde emmotoka ogamba bipanka amamaama emmotoka gireete nkwegayiridde wamma gireete VAT yange gireete bunsinze gireete ati naye nsobola ogimugyako kuba nze nnyina switch nemugamba mpe emmotoka yange bw'ogaana mbite naye gwe n'ompita wakusaaga bw'ogaana mbite kuba nkyabirina leero mbadde ndaba programu mbadde ndaba gundi za Bugembe n'abamufaanana Bugembe yagambye ayagala tayagala kuyingira mu byabufuzi ayagala omuntu nga bw'agenda simanyi kuha prayer house simanyi prayer simanyi ni worship house mbu bw'atuuka walabe Yesu sikulaba kibiina kya byabufuzi sikulaba kala yonna naye alabe Yesu. Mukama mpe ekisa ebigambo ebimu mbisengejje. Kati ka mbabuulire. Gwe Bugembe n'abakufaanana Pastor Walimwa n'abakufaanana wulira. Okujjako nga tewayitibwa nga bw'ogamba nti Museveni ye yakuwa otekewo ekkanisa okole bizinensi kubanga wali okya Mukama baba yakuwa kirabo kyakuyimba oyimba abantu basumululwe wali okyasobola okuyimba wali oli wakuyimba ng'oli anda ng'olina pasta ng'olina ekkanisa gy'owerereza gy'osabiramu naye nga toyoli musumba naye bwe wawulira enduulu z'ennyimba n'olowooza era byebimu n'okusumba byebimu byebyagwa ku babiri
kati babirie ekanisa ye yagirekawa endigaze yazirekawa mbo pastor babirie pastor bugembe olwokuba muyimba okuyimba sikwe kusumba omuntu okugenda mu buwerezo obwo kyosokokola basic chebayi cha basic oibera otekwa okubanga oyawula ekirungi n'ekibi obera ngo oyawula ekituufu n'ekikyamu tosobola kubera muweereza wa Katonda nga tosobola kwawula kituufu ku kikyamu. Tosobola kubera muweereza wa Katonda nga tomanyi wakati wa kituufu oba obulimba n'amazima oba ekituufu n'ekikyamu. Bw'ogamba nti nno okulwanirira abanyigirizibwa biba bya bufuzi then toli muyite. Naye bannange Mukama Katonda atuyambe mu Uganda empya ngenda bakolera ekintu mujja kutya. Waliwo abagamba Pastor Bera IGP Bera simanyi minister waki njagala mbatereereze ekkanisa z'abalokole bajja kutya. Ekyo bwe bampa ekyo bajja kuba bamaze nze sijagala bingi. Kuba Mukama bw'aba yakutuma nga bwe yatuma Petero nga bwe yatuma Paulo yatandika makanisa e Korinto simanyi wawa simanyi Basesoroniki n'atambula n'agenda mu ba Efeso n'avaayo n'agenda wawa Korinthianizi wewa n'agenda Kulete n'agenda ebifo bingi Bible gamba bwe twamala okulokoka Melita n'agenda Melita n'atandika ye kanisa ne Mukama bw'aba yabatuma ngenda kukwata kayanja mutume ekisolo agenda atandike ekyakya ekisolo nkwate omusumba w'ekisolo ajje kumirako senta anti Mukama yakutuma o kati amafuta gatwaleko ekisolo serwadda ngenda kutuma kyenjojo fotopotro eri gye bayita enyantungo ogende Mukama akologo omulimu gwe wakola mu ndeeba kati nzigyeyo pastor w'enyantungo mulete mu ndeeba nkwate bugembe mutwale ebuwama bunjako nzigyeyo omusumba we Ssenyondo mulete enansana kati muwererezekeyo nga Paulo. Paulo yasomoka ennyanja yawalampa ensozi yagenda mu biko yonna yatandika ekkanisa nga zamaanyi n'olwa ekkanisa omusanvu eziri mu kubikkulirwa Kenkereya bwati wayogera Mukama eri ekkanisa ye Kenkereya eri ekkanisa ye Kulete zonna Paulo yazigendamu zonna n'ebigere bye weebiri byebimu ensi ze njagala okulambula ziri ezi Isirayiri ne Greece ne Misiri ensi ssatu njagala okulambula Egypt Greece ne Israeli ezo ensi ssatu ngenda okukyangira abasumba lwe tujotegera abasumba abatuufu njagala nteeke Kiganda mu kanisa erimu abagoberezi bana four people ove mu kisenyi ndeete omusumba n'akagaali kakavaako olujegere muwe mu kisenyi abakatuliki babikola Ssaabasumba Semwogerere yava Luweero kati ali Lubaga ebyo naye yo munywalanda wa Kanani yo omutabusi naye tavaawo naye nja mujjawo nze tandeetako nkobogo mbona amasasi gamukonga njamubomuse kuzo mugolola amagulu si ayina amagulu agakulaga njamubomuse kuzo njamugolola amagulu gwe nja kutuma Karamoja ogende nduluzo ozikubireke Karamoja otalia mama yake kama nawe Tos
sobola kuweleza mukama ngo gamba nti okulwanirira obutali bwenkanya, okulwanyisa obutali bwenkanya nti obeera mu byabufuzi. Era Yesu tayinza kubeerawo gw'oyagala balabe. Olowooza lwaki abantu bonna abalokole n'abatali balokole n'abatali basiraamu bayaniriza ekyokugulira sheeki kiti emmotoka? Omuntu agamba siri musiraamu naye sheeki kiti bw'aba asomesa mbeerawo. Ne bw'ogenda mu njiri ya bugingo mu njiri yaani ya bugembe n'ogiwuliriza obuvungu gwe tukuteeka ne sheeki kiti tubakwasa Bayibuli tubuulire abantu mubuulire abantu tulabe njiri yaani gye banaategeera. Mubeera mubiyiriiri biri aho sitaani sitaani sitaani. Ulira wano waliwo wano ekyawandiikibwa ekintomedde. Omuntu omu yamubuuza kikutomerera ku mu motoka oba mu gundi makomeka mako satu ndowooza. Ulira esula ey'okusatu nayingira nate mu kuŋŋaaniro mwalimu omuntu eyalina omukono ogukaze ne bamulabirira oba anaamuwonyeza ku lunaku lwa ssabbiiti era bamuloope. N'agamba omuntu eyalina omukono ogukaze nti yimirira wakati awo. Awo n'abagamba nti kye kirungi ku lunaku lwa ssabbiiti okukola obulungi nanti ky'okukola obubi, kuwonya bulamu nanti kikutta. Naye ne basirika busirisi bwe yabeetoolooza amaaso n'obusungu ng'anakuwadde olw'okukakanyala kw'emitima gyabwe. N'agamba omuntu nti golola omukono ogwo, n'agugolola omukono gwe ne guwona. Owulidde Yesu yakola ate nange YouTube what's wrong